Alright, abalonje batulaba ku Kasuku live. Tugezaako nnyo okunoonya information wenjawulo ne tumubaleetera. Today I have a whole 50 minutes zikwata ku Sheikh Muzata. Nino omwami ye Sheikh Swidik oba Swadik erinnya limbuzabuza ndawula manya amulabyeko ku mawulire mumulabye abadde mukambwe nnyo ennaku zino naye nga muyina olunaku olwaleero. It's an interview we did yesterday with the team at Live Wire nga bashootinga ne bajjamu eddakiika nga 8. We want to give you the full interview. Twamunoonyezaako nakkiriza okwogera nga bimukiriza okwogera ye yalina ekiraamu kya Sheikh Muzata. Ekyokulala agamba Sheikh Muzata yali musomesa wa ddiini ate nga musajja musiraamu. N'ekirala kiki yagambye musajja musiraamu yali musomesa wa ddiini ate ensonga za busiraamu. Alina bwino mungi bwatuwadde ekiraamu kirimu biki bitusomeddemu ebimu n'atubuulira na lwaki Kuluthumu talina kubeera waawo. Bannaye Kuluthumu yayisawo Muzata kusinziira ku musajja ono. Muzata bannaye sometimes tulaba abantu nga boogeza amaanyi nga bagumu, but we also need to understand these people are human. Kuba okusinziira ku byogenda okuwulira my oh my ensejjudde ebizibu. So omwami tumuyina, enjoy the next 50 minutes of this interview. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waliwo akatambi akatambula ng'olunaku wabaddeko ku Power FM n'owanda omuliro ekasinza tuleeta Nempanda omuliro oba nenjogera ebigambo abasinga bakifutemu nga yawanze sinnawanda ku muliro wabula nayogedde era nina ebigambo bye nalambise nga mpitira ku program gye bayita Members Special ebeera ku radio ya Power FM olunaku lwa Saturday. Twabaddeko n'ensonga ze twabadde tulambika ndowooza tekwabadde kuwanda muliro wabula kwabadde kulungamya. Ku nsonga z'owabadde olungamya olunaku olw'omukaaga mwabaddemu ebintu bya Sheikh Muzata kati omugenzi n'otugamba mbu mu kiraamo kye kiraga abaana 3 abantu abasinga abadde bamayisha yafa alina abaana 5. Okusobola kwa byonna nga tetunatuuka ku ekyo. What is our interest in these issues? Lwaki omuntu yandirowoozezza nti abasiraamu ate in particular baseeka oba bayita abawalimu lwaki bandibadde bavaayo mu nsonga zino ne bazeenyigiramu? Era mu kkowa eryo nze mwenviirayo okusooka nti eno ensonga seeka gwekwatako ekisooka musiraamu nange ndi muki nange ndi musiraamu ekimukwatako nange kikola kitya kinkwatako. Ekyokubiri ono seeka oba muyite muwalimu asaavinze obusiraamu nga musomesa w'abasiraamu musomesa wa busiraamu mu masomero mu mizikiti ku mikolo buli wonna waaba abadde. Era bunoonya abayizi basomesezza mwana wattu tusobola kubakuŋŋaanya n'obamalayo. Mu kkooli erimu mwana wattu ojja kwesanga nga nange ndi mu kiti ekyo ndi muwalimu ndi seeka nga ye. Amatendekero mwe yayita nange mwe nakola ntya mwe nayita. Kitegeeza nti bwe kiba kikutte ku seeka automatically nange kiba kikoze kitya kiba kinkwatako mu butereevu. Ekigambo ekyokusatu eno ensonga ya ddiini yaffe toli kubikwatagana kukufa kukusika. Ani asika asikira ani afuna ki mu busika? Ebyo nno mu ddiini yaffe ey'obusiraamu birambuke bulungi mu kitabo kino Qur'ani. Mateeka amannyonnyole obulungi era amalambike ate nno mu ngeri nga yabwatteeka. So tudiiringa n'ekintu nga mwana wattu tuprotectinga ekitabo kyaffe ekiyitibwa Qur'an kireme kuvoolebwa. Ekyokuna Sheikh Muzata mukwano gwange ate yeetaaga kubuuza mukwano gwo kukomawa wabula nga Sheikh Muzata mukwano gwange gwe tukoze naye emirimu egy'enjawulo.
gwenyinza okulaga ogusembayo gwakubeera nti ng'ogyeko okubeera nti tusomesa ffenna, ng'ogyeko okubeera nga tuli ku lukiiko lwa bwalimu ffenna, ng'ogyeko okubeera nti tubadde tuweerereza mu bukulembeze bwa Supreme Mufti. Yabaddemu mu ngeri 3. Yali mukko nga imaamu w'abayimaamu, n'abeera mukko oluvannyuma lwa Sheikh Kirya okuva mu ntebe y'obwogezi bwa Office of the Supreme Mufti eyamuddira mu bigere ya Sheikh Nuh Muzaata. Abadde ku lukiiko lwa hijja olwa Federation eya hijja etwala obukulembeze obw'abantu abagenda okulamaga ebbanga ddene. Ekifaananyi kyabaddemu kya bbeeyi gye tuli nga mulamu era ajja kukisigaza nga kya bbeeyi oluvannyuma lw'okufa kwe. Bwe kituuka mu mbeera ezifaanako bwe zito n'endala nnyingi, mwana wattu tayinza kutuukibwako nsonga ne tutunula butunuzi, wabula tuvaayo bukolokolo ne twenyigira mu nsonga eyo. So y'ensonga lwaki tulina a big interest mu nsonga zino eza Sheikh Muzaata ku ngeri ez'enjawulo. Awo wennyini bwadde oyogera mu kiraamo watulaze ekiraamo mbu kiraga mbu alina abaana 3. Abantu bavuddeyo batugamba alina abaana 5. Ekintu kino kijja kitya? Okuzaala kubeera wakati w'abantu 2. Bameka? 2. Omwami n'omukyala. Singa nkubuuza nti nina abaana bameka nze, bw'oba oyagala okubamanya obuuza nze. Obuuza ani? Obuuza nze. Kyewuunyisa bwe mba n'ekigambo kya Sheikh Muzaata okuŋŋamba nti alina abaana bewe bati n'abalambika, ate gwe n'oyagala gwe ataaliyo mu kisenge gy'abazaalira n'obaako gwe b'otaddewo, ate n'oyagala nze ntwale kikyo gwe ataali mu kisenge, ndekewo ekigambo ky'oyo eyali mu nsonga ze. Kale nno okulambika kw'ezzadde ly'abaana ery'ezzadde lya Seeka gwe tujjako ekigambo kye nga tetunnatwala kigambo kya muntu mulala yenna, era mu ngeri eyo tutwala kigambo kya Seeka. Kyeyalambika kyetukola tutya? Kyetusukkulumya ku kigambo ky'omulala yenna. Osobola okuteeka ku Umaru Siddiq abaana bonna b'oyagala, naye ate Umaru Siddiq ate ye asobola okulambikira ababe bamanyi nti be baana be. Kale nno ekyo kya muntu okuggyako nga gw'olinamu ensonga z'endala, naye ffe ekyo kyetumanyi. Ne okumanya ekyo kyetumanyi era kyekirambike kyetutambulirako kuba kyetukakasa nti kyekyamuwalimu munnaffe, n'ekiyinza okuba nga kisukka ku ekyo nakyo omuwalimu yakirambika, naye ndowooza si kya bwe tuba twogera ku Seeka mu public, twogera ebyo ebigwana okubeera nti bituuka mu public. Seeka asigala nga wakitiibwa, nga wansa buli kyonna ekimukwatako ekitagwana kumwogerwako mu public tetusobola kukimwogerako. So ekikwatagana n'ennamba y'abaana ba Seeka, mwana wattu tugenda n'ekyo ffe kye tulinako obuwandiike okuva ku ye nga kyatukakasaako. Ekitali ekyo kisukkaawo omala kutuleetera bujulizi na bukakafu busukkaawo bulala. Ate nno ffe mu Busiraamu bwe tuba twogera, mwana wattu, ennambika y'abaana eyawukana n'ennambika ey'abalala. Ennambika y'abaana eyawukana n'embeera ey'abalala. Kuba ekyokulabirako munange gwatulaba ffe mu Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yali azikiriza omulembe gwa Nuhu, n'amugamba akwate abaana be bonna abateeke mu lyato. N'abakwata n'abateeka mu lyato, naye n'abeerayo n'omwana asigadde wabweru. Namuga nti mwana wange jangu weebagale mu lyato, leka kubeera n'abawakanyi. Katonda n'aleeta ejjengo nerikuba omwana n'abeera nga yazikirira mu abo abaazikirira.
Nuhu mu bulungi era mu kulumwa yagamba Katonda we n'amugamba nti mukama wange Katonda otutteko on'omwana wange omutwaliddemu. Kyenjagalamu mu kigambo ekyo yamugamba nti ya Nuhu, owange gwe Nuhu, innahu laisa min ahlika, oyo tali mu babo. Naye nga ye agamba nti wani wuwe, naye Katonda amugamba nti oyo tali mu babo. Yamuwa ensonga. Gwe yotatwalanga nsonga, wabula nga kiyibwa obusiraamu bugitwalanga ensonga. Yamugamba nti innahu amalun ghayru salih, omwana oyo mwana wattu enkola gyalina eyawukana n'eyiyo. Omwana ayawula enkola, naawe Katonda tamubala mu babo. Era yakomekereza amuga nti fala tasalni, toddayo kwasamya kamwa kumbuuza ku ebyo by'otalinaako kumanya. Nkubuulirira leka kubeera mu babuyabuya. Yakomekereza Nuhu n'okubeera nga nabbi wa Katonda nga yeenenyeza Katonda nti nsonyiwa okusamwasama n'ebigambo n'okubuuza bye sirinaako kumanya. Namuga nti bw'otaaba tonsonyiye nja kubeera mu abo ate abafaafaaganiddwa. Eyo nno njagala okulagayo nga kino tekiri kuseeka, wabula nga ate kiri ku bantu abasiraamu aba bulijjo. Abantu bazaala abaana mu kimpukumpuku ne babayita abaana baabwe. Bwe tujja eno mu ddiini ey'obusiraamu gwa mulina afaanagana bw'atyo, ffe ndiiringa yaffe naye tukugamba nti oyo ffe tetumumanyi. Naddala nga twogera ku musajja oyo tetukola tutya, tetumumanyi. Lwaki? Wamuzaala mu kimpukumpuku, tewamuzaala mu ngeri ennambike etuukagana n'Ekulaani. Kaakati gwe oyinza okuba nga oyina embala gy'obalamu ezzadde, naye ng'ate n'obusiraamu bwaffe bulina embala gye bubalamu ezzadde. Kale nno ono abadde seeka, bwe tubanga ffe ekigambo kye tulina atugambi basatu kye tutambulirako era kye tutwala. Awo wennyini omusika alina buvunaanyizibwa ki oba akomawa ku bintu by'omugenzi? Olwaki ubuuza omusika? Omusika anti olwaki nkubuuza omusika? Abantu bavuddeyo nga bangi bagamba omusika ati sibamuwe ennyumba. Bo bano abaana bafulume ennyumba bagirekemu omusika agibeeremu lwakitaawo. Awo nno weewali okusooka okunoonya by'otaputa obitaputira mu sisitimu ki. Bw'oba otaputa ng'otaputira mu sisitimu ya Buganda, ng'otaputira mu sisitimu ya nnono za mbeera zaffe zino za bulijjo, ng'otaputira mu mateeka gammwe gano ag'ensi zammwe, entaputa y'omusika ejja kuba ndala. Naye bw'oba ozze mu nsonga nga za seeka n'ojja eri nze seeka n'ombuuza omusika, nja kugamba nti omusika gwe tulina ewaffe mu nsonga za seeka tasukka ekyo kyakubeera nti ali mu abo abafuna ku by'obugagga bya seeka. Buli afuna ku ky'obugagga ekirekeddwa omufu mu bw'etteeka oba mu kufuna ekisigalidde, oyo yayitibwa omusika, kabeere ng'afuna kajiiko. Kitegeeza buli omu musika. Buli yenna alambikibwa mu Kulaani eno gwani Namutebi katukuteeka eri Amina. Luga nti Amina Namutebi afudde. Kulaani eno erina begamba nti Amina Namutebi afudde, alese baluwa, alese ono. Kaakati abo balese ono afune kino, ono afune kino, n'ono afune kino. Kwabo buli yenna alambikibwa Kulaani nti afuna ku byolese mu bw'etteeka oba mu bisigadde, ayitibwa musika, kabeere ng'afuna kitono kitya oba ng'afuna kingi kitya. Kale nno mu nteekateeka eyaffe ey'obusiraamu buli yenna afuna ku kya seeka ayitibwa musika. Ono aggyibwamu n'alambikibwa n'aga nti ono ye musika wa seeka, yaddidde mu bigere bya seeka. Banna abasukkulumako ku ngeri emu nti bwe balabye ono yabanga abakumaakuma nga bw'abadde nga kitaabwe yentabiro, nabo ono babeere nga ono yentabiro yaabwe. Owulire bulungi? So tekitegeeza kuba nti yalina byafuna ebyenkizo kuba ki? Ku balala. Nedda.
wabula ono abeera asukkulumizibwamu kubo abeerenga entabiro y'abanne, wabula tabeera nankizo mu kufuna wadde mu kutwala kino oba kiri. Awo wenyini abakazi bavuddeyo nga abasinga bagambye bavudde ekitiibwa kya Sheikh yafa, bagamba lwaki temwavaayo before nga abakazi bano bannajja mu mawulire wadde genda mu makooti ne mubalungamya ng'obudde bukyali. Abatuwuliriza era abatulaba, guno mulembe muzibuzibu. Saate era buli muntu mwetwaze yeetwala, naddala nno omuntu omukulu yo n'omugamba otya. Oli bwakulowoozesa nti famire ya Seeka n'abantu abalina obuvunaanyizibwa ku nsonga za Seeka tebalina olwamala okuziika Seeka bonna buli omu nadda ewe ne yeebaka. Omuntu tebamugaana kulowooza kuba buli muntu alina independent mind. Lowooza by'oyagala naye kigaana kubeera nti abantu balina bye bakola. Kale nno okwo kulowooza kati bwe kwatuukamu ono social media wammwe nti w'oyagalira woweetegeera kamera yo n'okasuka by'oyagadde, mwana wattu gwe mulembe. Ate nno ne bitambulira ku supiidi ya kizungirizi. Sibwe goli naye mwana wattu ensonga za Seeka zikwatibwa mu nkwata entuufu ey'ekisajja kikulu, wabula mu nkwata eyo teweerabira ti n'ebigendererwa by'abantu biba byanjawulo. Waliwo ayinza okulaba nga entambula gye bitambula ye ebiruubirirwa bye tebigguke, era ojja musanga nga ye akutte ekkubo lyasuubira nti lye lyangu era lyalinamu essuubi nti ye bw'alikwata linaamutuusa ku oyagadde enjogera etya. Omuntu bw'afa abayinza okubeera awo ng'alaba ti kino kyandibadde bwe kiti oba kino kyandibadde bwe kitya kyandibadde bwe kiti, babeera bangi nga mubo namu muyinza obutabulamu baga nti naye oba ono kaafudde engatta eno teyinza okuntuuka wangi. Babeera bwabo bangi. Kakati omuntu ayinza okulaba ng'entambula y'ebitambula temutuuse ku ngatto, tekimugaana bw'aba ayinayo engeri endala gy'alabanga bw'aba agiyiseemu yandituuka ku ngatto, tekiyinza mugaana nala nno ng'alina obusobozi obugimutuusaako weekanga akutte ekkubo eryo atandike okulondoola engatto. Naye ng'oluusi oyinza okumusanga nga yandibadde talina mu abo abateekeddwa okufuna engatto. Kale nno ebiruubirirwa by'abantu n'entambula zaabwe mwana wattu ziba ndala era tetuzifuga, naye tekigaana era oli bw'atakulimba nti abantu tebalina kye bakola. Nkakasa bulungi nga sirina kubuusabuusa ti waliyo abantu abuvunaanyizibwa era abakwata ensonga ezo from day one. Gwate senga tebaliyo yandiziikiddwa oba atya. Naye kitegeeza nti bekikwatako kyabakwatako ne batandikira ddala okuva nga yakakutuka ne balaba ateekeddwa atya, aziikibbwa atya, aziikibbwawa, n'oluvannyuma lw'okuziika kwe era tebaatuula era nkakasa nti balina ebitambula etaabu eva wamu okubeera nti waliwo ayagala okubaawo n'okyayisaawo n'akwata ekkuba eddala, oluusi osanga asajjudde ebibadde tebisaana kusajjula. Awo wanyini Sheikh, abantu minisita Nakiwala okusookera ddala abantu bavuddeyo nnyo ne bamubuukira lwaki wayingidde mu nsonga za Sheikh, lwaki bikoze bitya. Minisita atugamba mulimu omwana ali mayina ow'emyaka 12 ye gwasinga okufaako, naye abasiraamu nga bamunyiigidde nnyo okuyingira mu nsonga. Damumpulire Minisita Nakiwala abasiraamu nga bamunyiigidde nnyo okuyingira mu nsonga zino, ate yatugamba yali afa ku nsonga ya mwana ali mayina ow'emyaka 12 ng'alina okubeera mu nnyumba ya kitaawe.
wo nga tulabye oba nakugamba ntya mumwe abandaba ngambe ntya naye nga bwe nagambye ku ntandikwa nti okusooka si buli nsonga nti buli omu atuukiridde okugibeeramu, nti buli omu agwana okugibeeramu. Kabeere nga weeyita gwe kye weeyita, naye munnange oyinza okuteekebwa ku minzaani nga ddala nno nga twogera nga mu nnyukuta ensimba obulungi ddala omusiraamu omusiraamu omukulembeze w'obusiraamu ebyo bimeka? Seeka bimeka? Bisatu. Mu bitiibwa bye bina wangi ddala ng'ensonga ze ezo yafaanagana bwe zityo nga zigwana kukwatibwa. Nagambye nti omusiraamu seeka mu bitiibwa bye, tukome ku ezo satu. Ddala gwe ng'olaba zigwana kukwatibwa atali musiraamu tofaayo. Ddala nga gw'olaba zigwana kukwatibwa atali musiraamu. Omukulembeze w'obusiraamu gwe ddala ng'olaba mu bukulembeze bw'obusiraamu bwe, era ddala oyo omukulembeze oyo yasaana ekyo okujja mu nsonga ze. Ku lw'omwana nga bw'oyoge mu bitiibwa bye, ku lw'omwana gwe ddala era naawe otulimba era ng'otukakasa nti ono yalumirwa omwana wa Seeka okusinga bonna. Obulumi nga yabugjeewa era nga bwatandise ddi abanga abatula ng'obulumi bwatandise ddi ng'eyali mukwano gwe yalabikako ddi nga bayita bombi ti mukwano gwange kafudde n'obuvunaanyizibwa obufaanako bwe butyo abaana bo babali batya kabeera omu era aleeta emisinde mu mukwano gwe. Mu ngeri efaanagana bw'etyo engeri gyazzeemu najjira mu ngeri era eyo gyakoze atya gyajjiddemu. 3 abange ono obulumi oba ye bumubuukira bubiikizi tofaayo. Mirimu gye kitandikiraawo. Seeka yafa abantu ne bakuŋŋaana olw'okufa kwa Seeka. Mwemba TV yalabikako tofaayo. Baali bangi era oyo ajjira mu ba ladies and gentlemen abulira mu bantu. Obulumi ono bambi kale yalina busy schedule eyamukwata bambi n'atasobola kulabikako bambi n'alabikako oluvannyuma lw'ennaku 2 mu maka ga Seeka ng'agenza okukubagiza bangi. Obulumi bwavuddewa? Atya ati bwamutandise butya tebulina bwe buva. Kati nno munnange saagala kwogera bingi naye na bino bibiri tubimanyi. Gwe nno olabanga ajjidde mu mwana naye ate ffe engeri gyazzeemu tulabye nga agenze kukosa mwana. Gwe nno bw'ojja nze nno tulambika basatu si bwe guli kati ate gwozze nga bali bameka? 5 si bwe guli. Kati gwe bw'ojjangoga nti ono omu yandeese nze olwo abaana abasigadde oba ababiri abasigadde bo balowooze eki ku munnaabwe ono nga waliwo ono amukubira emmundu nga bo tewaliwo abakubira mmundu. Olwo n'obanga oyambye omwana
era ono obulumi bwe ye mu baana abaseeka bayite 3 oba 9 oba 15 ye obulumi ku baana baseeka alinako bwomu. Engeri gyemufa ku bato bokka ffe eno nno mu ddiini abaana b'omugenzi bonna tubatwala nga nsonga. Munange ffe tumulabira mu kifaananyi kize kyakwonoonera mwana ono ye gwazze ng'alaga nti omwana ono ekisooka ayonoonye wakati we ne wakati w'abaganda b'abalala nga bw'atajjanga lubereberye. Tumusuubira nti talidda oluvannyuma lw'akaseera omwana ono gwajjiddeko agenda okufuna obuzibu ne baganda b'abalala ng'ono talina nagyasobola kumujja. Sinakindi nga neyamuli wa ofiisi yagimujja mudda. Naye nga yonoona dda wakati w'abaana baffe. Takomye ku ekyo ajjidde ku mwana ono gwanze ekyange mwana wange ono mwana ono omu. Omwana agenda okumuteerawo embeera enzibu wakati we n'abo abayitibwa ab'eŋŋanda bayite bannyina ne baganda baseeka. Tukakasa nti balina obulumi obusinga ku ono. Kale nno mweno gy'abasibira bbula nti nnaku yeemuleese tesimanyi bwe yamubuukidde. Atulekemu talina nnaku alimba. Mpozi ekimu ku bibiri ntera okugamba nti nze tebantuuza mu bigambo bwe nkyogera bwe mba nkirina ku mutima tasukka bibiri ekimu ku byo. Ekisooka tewabanga waliwo eyamuwadde ekyoja mu miro kuba emisinde gye yajjiddeko teyafunyeewo nakaseera nga minisita kuga nti owange gw'oleese ensonga naye bwe bw'oyogerako bo beebaluwa kampiteyo abantu bano sooke nabo mbawulirize. Yeyandibadde enkola y'ekiminisita era enkola y'ekintu ekikulu teyalabiseeko wabula olw'okuba nti nze musuubira nze. Bw'oba weebuuza maama Nakiwala Kiyingi, bw'oba weebuuza ani anze ayeebuuza bampita Umaru Siddiiki Ndawula gemanya agaane ebirala osobola opinoonyerezaako naye nze Umaru Siddiiki Ndawula ne musajja mulangira tebantuuza mu bigambo. Bw'oba gwe Nakiwala Kiyingi nze Umaru Siddiiki Ndawula ne musajja mulangira. Either bakuwadde ekyoja mu miro kye kyakuleesa emisinde. Bwe kitaba ekyo nga jjidde mu ofiisi ya bwa minisita mu ofiisi ya bwa minisita nga zze mu nsonga ya busika naani afuna naani atafuna ayinza okuba nga yajjidde mu layini y'abakama be nga bamusindise. Seeka Muzaata ne banne ne ttiimu ye bazze batemulwa naye tewaliiwo amanyi ani abadde abatemula. Woofiisi gy'akolera bw'ebanga minisita ng'akolera gavumenti tevangayo kulambika ani akola bino ku baseeka. Nkugambye Muzaata yaddira mu Seeka Kirya mu bigere ng'omwogezi wa Supreme Mufti. Seeka Kirya baatemula mutemule bweyogerere. Tewaliiwo any report yali ezze ku kulumirwa abo abatigumbulwa mu ngeri efaanaganako bw'etyo. Sheikh Mustafa Bahiga yali ku lukiiko olwo lwennyini Muzaata kwali yatemulwa butemulwa wali ku Entebbe Road. N'abalala bwebyo bwe bibeerawo obunkenke nange nga mwendi ebwo obunkenke bwe bubeerawo gavumenti ono Nakiwala Kiyingi mwajjira nga balaga mbu bafaayo nnyo ku Seeka ono. Obunkenke bwe tubaddemu ne batuwa gye baayita security. Muzaata y'omu ku abo abaaweebwa ne batambulira mu bunkenke mpaka lwe baabukoowa mpaka lwe twetandagale tugamba ekijja kijje tetujja kubeera mu mbeera efaanako bwetyo abasirikale bammwe mutwale ne babatwala. Ffe bangi abalala bafudde mu nfa ekyali questionable
eyali deputy supreme mufti asooka Sheikh Abdul Hakim Sekimpi yafa mu nfe eyo yalwala twala tubagenze ekibuli twala tugende wuno ku oxygen munakutuse oyo naayitaawo badokita Kaliisa bafudde mu nfe ezo Muzaata yeefa gye yafiiriddemu abantu ne babeerawo emimwa gyabwe nga misibe naye kyo kino ki enfa zino ezitategeerekeka abalwadde endwadde tuzirwadde ze tutamanyi naye ng'ebyo byonna bitambulira mu layini baatuyitako mu conference yali ku Grand Imperial Hotel Entebbe nga bazze ne biiru gavumenti ng'ezze ne biiru eyagireeta yali professor is it Kakoza something nga bagipresentingira abasiraamu nga baagala okutandika okuteekawo rulings amateeka agafuga abasiraamu ku bintu bisatu: marriage, divorce and inheritance. Quoting inheritance, okusika. Eyali workshop y'ennaku esatu twaji enkeera naliyo kituta emyaka egyo kiringa 13 12 onkeera baatuwa biiru eyo ekiro tugiyitamu Professor Kakoza enkeera ku makya gavumenti nemusindika nejja nga batugamba tutuule tudiscussing twabagamba nti bino byemuleese bikontana ne Kurani mubatulabira ne tugigoba olwaleero omuntu omukulu mu Busiraamu omukulembeze mu Busiraamu bwafa minisita wa gavumenti najja emisinde najja n'agamba nti ono yabeera wano mu bintu bino ono agenda okufuna ono abiri mubafunira wano twekengera bwe kinaayita ku mukulembeze Seeka ate olwo bwe banaabeera successful ku kyo mwana wattu bwe binaatuuka ku basiraamu aba bulijjo gujja kubula asala so sirina kubuusabuusa ndaba Nakiwala Kiyenje nga either alina gwasambira omupiira oluvannyuma lw'okumuwa ekyokya mumiro babeereko ne kye bakuunyuula nga naye si mulala sijja mukweka ye mukyalo oyo Kulusuumu kuba Kulusuumu Seeka omukolo gwe yasembayo okubeeramu yalambika bulungi nti alina ebizibu bye. Nze ku ssimu yange kuno nirako amaloboozi ga Kulusuumu ng'ayogeraganya n'oyo Seeka gwe yali ayogerako nga basitudde ebintu byabwe bavudde mu maka ga Seeka nga Seeka mulamu omuyisaani Shamba Boy nga boogeraganya nkonokolereyo kimu engeri gye baabireesi bino mu mmwe oli atuuka kati waleke n'akagoyeko wangi waleke n'akagoyeko oba nkakole ntya omuwala n'addamu nga bwawe neena kabeera nakeeyo nja kasanga oyo yakomyewo emisinde bawulira kati Seeka taba naye yatutegedde atya oyo yaleese emisinde oluvannyuma lwa Seeka okufa wangi oluvannyuma lw'okufa kwa Seeka oyo minisita gwakulembedde amuleete amunyige mu nju kwagala n'obutaakola ki n'obutaagala ate wateekwa waliwo big question mark alina kyagoba either kiri mu ofiisi ye ng'ayagala kiggusa mu buvunaanyizibwa bwe oba ayina amukozesa ateekwa okuba nga ayina ke yamuwaddeyo bw'onootulaga omwana toyogeranga mu nsonga z'omuntu ng'alina abaana nze nagambye bameka gw'ogambye bameka ng'obuuza 5 n'ojjanga oyogera ku omu ffe mu Busiraamu oluvannyuma lw'okufa kw'abantu kw'omuntu kabeere ng'omwana yamulese mu lubuto bwe tuba tumwogerako abeera mu levo y'emu n'omwana eyasigadde nga wa myaka 8 wangi
bwe tuba twogera ku baana Seeka be yalese tubakwata tutya, tubahandolinze tutya, basigadde naani, ani abaleze, bafunye eki, kye bafunye kiterekeddwa kitya, ne gwe yalese mu lubuto. Naye nga tukakasizza nti kye yalese mu lubuto kyabadde kimaze okutonda. Ekyokubiri kyabadde kiramu we yafiiridde. Bwe tuba tubahandolinga tubakwata mu nkwata etya emu, ne gwe yalese nga wa myaka emeka, tugeze ng'olese wa myaka 8. N'olwensonga eyo bino byalaga omukulu ono gwe tutamanyi obulumi gyabujja, aliko question mark nti alina omupiira gw'ayagala okuteeba, either ogwa individual oba ogwa woofiisi ye mu gavumenti ye. Si tetumwetaaga wadde ku lubalaza kabeere nga yeeyita musimanyi minisita wa bibadde bitya, tetumwetaagira ddala wadde ku lubalaza, ebigendererwa byabitwale walala. Bannange ffe bataata kubanze neeyogerako nze obulwadde obunnuma buntawaanyiza, nyinze okutiisa Seeka kwabaddemu nkuwangaaliddemu wangi, tebajja kutunyiiza nga ffe abakulu mu bulamu ate basukkewo batukene ku baana baffe. Bweba gavumenti yeri emabega wa bino, Seeka Muzaata afudde awangadde bw'atyo, mwana wattu n'oluvannyuma lw'okufa kwe ate n'abaana be ate nabo baba bano babalinaanye. Ani yakugamba nti tubeesiga? Nkiddemu. Ani yakugamba nti tubeesiga? Tebakulimbanga Nakiwala tetukwesiga, kabeere ali mu layiniyo wadde mu lubalaza. Nkubulira ekisembayo okubeera ekinene, ensonga za Seeka kawabeere wa administrator general tezina kyezinonayo, ndowooza kaweddemu akagogo okusalawo asalewo. Nkugambye bwe tubeera kukutiiringa na Muzaata neewooyo zandibadde tezina kyezikola kitya kyezinonayo, naye teyandisaanye kubibeeramu. Kugambye kakati Seeka gwoyimirira ku kituuti noga nti abange Allah yagaba emaali y'obusika mu Busiraamu, n'okubiriza abantu emaali yaabwe bagireke mu buki mu Busiraamu. Ate kati Seeka afudde ate abakutte ensonga sagala kiyita kuno si Basiraamu wangi. Kimu ku bibiri, either bw'obireka n'ebitambulira eyo oyagala kusangulawo Obusiraamu na sisitemu yabyo, Sharia law regarding inheritance. Kuba bwe munaagenda eyo era kati administrator general bw'okujjako nga yeewoze mu Busiraamu, naye etteeka lyammwe kukusika abaana bwe baba babiri babuwala na babulenzi babaga nti mugabane kyenkanyi. Si bwe guli? Am I wrong? Bye mugenda gyajja okwogera. So naye bw'aba yeewoze mu Busiraamu tulina mu Kulaani muno ti omwana omulenzi omugabo gwafuna omu gufunibwa abawala bameka? Babiri. Bwe kiyita ku Muzaata ne biyitira eyo, abalamudde ensika y'abaana be nani afuna ki nga biramuddwa mu mbeera eyo? Olwo byani ebire biramulwa according to the Quran. We are so much disappointed n'abakyala be tuwasa n'obukaaya bwabwe n'owangaalira mu maka ga Seeka n'omanya Seeka kyabadde oluvannyuma lw'okufa kwe ne bakusanga ng'oddukidde mu batali Basiraamu. Tolaba nti bano be tulina baliko akabuuza bano baki tebabanga beebise bwebisi bukaaya. Kati olwo omukyala atali wa Seeka yana behaving atya? Ate abakyala ebibaleekaanya kyekugambye nti bakwabuzi.
oli bwakugamba nti sibadde na mukyala kati bwotuuka ku bintu byate nogamba nti abakyala lwaki abyogedde leero naye ate oyo bwogenda okufolowinga ebigambo bye ajja kugamba nti nze okutuuka ku leva erambika nti nange wano ninawo contribution wangi ninawo contribution lwakulabanga waliwo ali mu mbeera ye bonna baava mu maka naye waliwo ali mu mbeera ye nga bwali nga yava mu maka n'oli yava mu maka ate ng'oli naye asinzidde ajja abeereko nekyakola atya kyatwala kati noona agamba ti naye ate nange nze alina contribution lwaki sikola ntya lwaki bantwaleko ye abange kigaana okujjako abakyala b'olwaleero abatalina nsonyi kigaana nze okubeera nti nina byenkola ne tugattaganya ne mukyala wange ne tubaako kye tukola kikifuula kikye nandibadde nkugamba ekigambo kimu ti abakyala bano bombiriri islamically bwe babanga bali out abaana baabwe ono alina omu noono alina ababiri abaana baabwe bagenda kufuna buli omu sheyaye Allah fe yatugamba nti mimma qalla minhu au kathura ebeere nki ntono oba nki oba nnene bagenda kufuna buli omu alinde ono ow'omu yandirize sheya y'omwana we nagenda alya n'omwana we sheya ye anti kakati gwotunulidde amaka gokka naye njagala kugamba tugeze nti seeka abadde n'amaka gokka maka gokka nga gabadde nago naye mu busika ffe tulinayo abazadde ababiri tugeze seeka abazadde be babadde bwe bali tugeze nga abadde n'abakyala bana nga bwe baye bali ng'alina n'abaana 10 ng'alese maka gokka obusiraamu butematema ennyumba eyo ne bwoba bwetaaga kutematema kisenge ne bugamba nti maama katonda yakuwa kimu kya mukaaga gwe kisenge kino kyekiweramu ekimu ky'omukaaga ani mu abakyala muli bana katonda yabawa kimu kyakuna olw'okuba waliwo abaana bano kakati mmwe ebisenge kimu 2 gwe mugabo gwammwe mu abaana mufuna ebisigadde tutematema ennyumba ey'emu obusiraamu bugitematema Kurani paka buli omu ng'akoze atya ng'afunye naye kwogenda kuseeka muzaata si nnyumba yokka anti ndowooza gye bamanyi oba nze nkukaka anti emigaso gyabwe girabika kwe gituukirira omukyala bw'abanga bamugoba ng'abadde mu muzigo eyo kati yeetaaga shelter yeesooka ewooli nyazaala maama gwe nalabye ne maama n'avaayo nyazaala naye ajje alwanirira omugabo enseene enaabuuse kyenjagala okugamba ti kati bano banoonya shelter kyova olaba nti amaanyi gasinga kuki ku nnyumba omukazi omukulu akuze eri ewaka bwe yaddayo takyajaayo bw'abeerayo omuwala ng'akuze nga wafumbirwako nodda ewaka oba tokyajaawo ate bw'alowooza okudda mu muzigo nagwo ne bukaluba kati wabanga wazzeewo ka chansi tinaye ndowooza nsobola okusuuza wano yensonga lwaki amaanyi gasinga ku nnyumba. That is to my kakati ate okunoonyereza ekiraamo seeka yakijjeewa ekyo kirala ekyo kyange kyewuunyisa ki oli abadde musiraamu nange ndi muki musiraamu abadde seeka ndi muki ndi seeka abadde mukulembeze nange ndi muki ali mu institution yemu mwabadde nange mwekola ndi mwendi muntu abadde tuwangaala awamu kati kyewuunyisa ki era ogamba nti naye yakijjeewa okujjako nga omuntu alina byagala okunoonya. So it's a non-issue. It's a non-issue. Ono yakijjeewa
links zonna ezintuusa ku kyo nzikola ntya nzirina. That could be an issue, not in any way. Ndowooza njagala kwongera ku clarifyinga ti ensonga ya seeka nene eri obusiraamu. Eri obusiraamu ng'obusiraamu. Ekyokubiri, ensonga y'obusiraamu nene eri amateeka g'obusiraamu. Eri Kulaani nene, bayinza okubanga waliwo abaagala okuyitawo bavoole Kulaani eno nga batandikidde ku oyo alina mu Kuwait. Abatandikidde ku oyo alina mu kuki Kuwait. If we don't come out clearly and firmly and put it clear to the public nti bino amateeka agafa ag'obusiraamu galina bwe gabitambuza era bwe byonoonekera ku seeka, it won't be my surprise okubeera nti oluvannyuma bijja kwonoonekera ddala. Nga sitidde bino byenjogera nga sitidde owakuba owulira njogera ku gavumenti, owulira njogera ku minisita, sirina kyentidde. Amasasi bagatukubye, abafudde bafudde. Ani ago gatukubye nabo bwebabuuza tebakola batya, tebakuwa ansa, wabula baleeta mabugo. Ode bulungi, endwadde zituluma, ffe tumanyi bwe tusula. N'olw'ensonga eyo okubyogerako mbyogera to protect my religion. Ffenna tetujja kusirika ebintu bitambule nga bwe byagala. No. Ateekwa kuvaamu. Ateekwa kuvaamu. She has no place there. As who? Ani abyogere? Bw'aba yavaamu nga Haji Mwali. Why didn't she stay there? Ng'omwami we waali. Why did she move out? Kyekimukomyawo oluvannyuma lw'okukola kutya lw'okufa kwe. Nina ebibuuzo nga bibiri ebinneewuunyisa. Gw'okakasa nga seeka abadde mulamu, oyo omukyala yandirinnyemu ekigere? Wangi akozesa kyansi nga mufu. Ekyokubiri, nga Muzaata mulamu, Nakiwala Kiyingi n'ayingira wa Muzaata. Gano omubuuzo oyo Nakiwala ti nga Muzaata nga mulamu, nga waliyo ensonga ewa Muzaata, nga aba ali awo mu ddiiro lye agenda okulaba nga Nakiwala gwe baleese. Kubamu akafaananyi, just imagine nga seeka si mufu mulamu, wabula alina atabuseemu, afunyemu family wrangles, agenda okuwulira ti minisita wuuyo azze ati Nakiwala Kiyingi azze Zabugingo bonna si basiraamu. Let them be there. Birds of the same feathers do flock together. System y'emu gye batambuliramu. But these are two different systems. Tulina omuntu nga mukulembeze wa Busiraamu, obulamu bwa butambuza mu Busiraamu, afunye ensonga ng'ojja kati omwana ono alekerwaliyo mu maka maama atya omwana. Ekyagala okuneewuunyisa kiri kimu, kwe kulowooza nti abaana basenga b'omwana oyo ne bataata b'omwana oyo abato mwagala okulowoozesa ensi nti tebaagala mwana waabwe. Wangi you want the public to think ti family ya seeka babeera basenga bwa mwana oyo ne bataata b'omwana oyo, kuba nze mbamanyi balamu. These are my friends. Oyagala kundowoozesa nti tebalina laavu, tebalina mukwano, tebalina kufaayo kwa mwana ono. Two, omwana yenna ng'akyali mulamu, taata we aba afudde, nga maama we okyali mulamu, ng'okyagamba nti nze kambeere n'omwana wange, tewali wakugaana. But kitegeeza kubeera in a wrong place,
anti mama agamba omwana ye ayagala obeera n'omwana we naye talina busobozi omwana abundabunda bwaba talina obusobozi amuwa abamwinako obusobozi bwaba tali wiringi then bw'aba aga kusigala mu nnyumba waliwo abateekeddwa okubeerawo si ye nze nina Sheikh Abdul Hakim omumanyi eyali first deputy supreme mufti eyali adeputizinga Zubairi Kayongo yalina abaana basatu bafa bwe yafa omanyi abaana be gye bali mu mikono gya mukwano Seeka Muzaate mikwano gy'alina n'omala ogamba nti omwana we wuuna alina kye yeetaaga. Do you know omuntu gwe mwogerako? Oba mwagera kulowoozesa nsi nti mwogera ku a common man. This is a Muslim cleric gwe mwogerako. This is a Muslim leader gwe mwogerako. This is a beloved sheikh to people gwe mwogerako. Gwatoma n'abatali basiraamu gye bali nga bw'obanga awulidde nti mwana wa Muzaata aga nti mumumpe nga ajja mukwata esinga okubeera ey'ebbeeyi. Oyo atugamba nti mu nsi Muzaata gwe tusoose okuluuzinga ng'alina famire. Where abaana baabo? Where are the kids for the deceased? Atugamba nti babundabunda. No my friend, si mwana wa Muzaata. No. Era omuntu amukozesa ng'akugamba muteekako ebintu simanya abundabunda. No, okujjako nga yamumeekinza okubundabunda. Omwana wa Seeka tayinza kubundabunda. Take it from me. Ebigambo bingi ebyogeddwa buli omu alina kyateesezza naye ndowooza omwami oyo omuwulidde. Uganda bw'oba musiraamu waliyo kati mu kesi ya Muzaata waliyo ekiraamo, waliyo sharia law, waliyo n'etteeka erifuga Uganda. So we await to see ekigenda okuddako. Etteeka lya Uganda linaakola, sharia law yenaakola. Obiwulidde obirabye. Omuntu abali eyo anyway, ebintu byosobola okwongerako bingi naye we shall not add so many things. Until next time, you can come in the comment section. You can always WhatsApp me number yange eri awo, email me. We have a discussion nina akantu kenjagala oleeta nga abantu you can we recording either chikemo bili notuwa ne tubigatta at the end of the week on different topics ne tubeera nga tubireeta ne tusobola okubeera nga abantu bawa endowooza zaabwe. But anyway, until next time, I want to leave this place aside and say bye bye.